Waliwo ekikwate, ekisomesebwa n'ekirabwa. Naye ate mu Uganda ekirabwa n'amaaso gaffe tukibuusa amaaso, amaaso ne tugateeka ku kisomesebwa n'ekikwate. Bwe tusindika abaana baffe ku masomero okusoma, abasomesa bababuuza ebibuuzo nti mu Uganda tulinamu seasons mmeka? Omwana n'ayanikula nti bbiri, omusomesa n'amugamba nti good. N'amwongera ekibuuzo ekirala wansi awo nti ezebbiri sizoni z'oyogerako ze ziriwa? Nti ey'enkuba n'ey'omusana. Omusomesa n'amugamba nti oyise. Omwana nga ye tabeera mukyamu kubanga omwana atambulira ku kimusomeseddwa n'ekikwate. Naye ate omusomesa ng'omuntu omukulu ye abeera mukyamu okubuusa ky'alabako n'amaaso g'amaaso. Nti mu sizoni zebbiri ze tulina e Uganda, ey'enkuba n'ey'omusana, abasajja bawagikamu sizoni yaabwe ey'okusatu gye bayita ey'amasasi. Era sizoni eyo ey'amasasi ensigo yaayo bw'efukirirwa amazzi n'etandika okutojjera, buli omu abeera ku bwerinde kubanga nazzi kuno amasasi gaakubwangamu bbi, amasasi gakubwanga munnabyabufuzi. Kaakati ensigo eyo buli lwetojjera buli omu abeera ku bwerinde nga yeebuuza egenda kutwala ani, kubanga amasasi tegakyatwala munnabyabufuzi yekka, amasasi tegakyatwala mubbi yekka, gatwaliramu bannaalumanya ne bassaalumanya n'omuntu atalina kakwate yadde ku byobufuzi bya Uganda. Ojja kwesanga nga sizoni y'amasasi bw'etuuka naye gamutwaliramu, nga sizoni y'enkuba bw'etuuka ne gatwaliramu n'ow'emmotoka ye ayise mu kitundu mwe gali. Nkiddamu, sizoni y'amasasi bw'etuuka tetwaliramu basula mu nzigo tta mukka, tetwaliramu basula mu nnanfuka yokka, tetwaliramu basula mu ghetto bokka, naye esobola n'okusanga omugagga ng'ava e Katwe avuga Equity Bank agenda ewuwe Kololo ng'amazzi gasaze naye ne gamutwaliramu, nti amazzi nga bwe gatwala bannaalumanya ne bassaalumanya, ojja kwesanga nga n'amasasi essaawa eno tegakyatwalibwa mmwe abantu be mulowooza nti be bannannyinigo, ababbi ne bannabyabufuzi. Y'ensonga lwaki njagala nnyo abasomesa b'eggwanga muteekeemu sizoni ey'okusatu mu bye musomesa abaana, kubanga omwana wa Sheyi Kirevu baakuba taata w'amasasi nga bamusibye empingu nga ye ne maama we batunula. Bwe baava ewa Sheyi Kirevu, wiiki eyaddako waliwo eyakubwa amasasi. Kaakati omwana oyo omuwadde pepa jjuzeemu mbu seasons tulina bbiri, ne weerabira nti seasons tulina ssatu. Wansi n'omwongera ekibuuzo ekirala as mentioning nti ey'enkuba n'ey'omusana, naye ng'omwana oyo omulemesezza okwongerawo nti tulinawo sizoni ey'okusatu, oba olemesezza omwana oyo okumutegeeza nti mu Uganda tetuyinaamu seasons bbiri zokka, wabula tulinamu ne sizoni ey'okusatu ye y'amasasi. Enkuba bw'ekeera ku makya n'etonnya, etwala ebintu by'abantu, eyonoona ebintu by'abantu, esenda amayumba g'abantu, ebandaala mu mayumba g'abantu, n'oluusi etwala obulamu bw'abantu. Era singa etandika okufudemba ng'obadde mu kibuga, ggwe asula mu Katanga, noonya wooyegeka luba, kubanga ogenda kuyitawo okudda ewaka ekkubo onooliraba oba onaasobola okuliyitamu. Ssenga onooba olirabye ye, bw'onooba olirabye ng'era osobola okuliyitamu ewaka, otula ogenda tuteekawa? Kubanga amazzi gaabandadde dda. Naye ate sizoni y'enkuba bweggwako omusana ne gwaka bulungi ne gunogaana, guyinza okukwerabiza nti wano waali wabaddewooko ku mazzi agabandaddewo, nti amakubo gaatuuka ne gabulako wano ng'olina kutambula ng'osimbye kaggo obutagwa myala. Kaakati ne sizoni y'amasasi eno bw'esiriikiriramu, ekulowoozesa nti bannange Uganda nsi ya ddembe, bannange Uganda nsi nnungi, bannange alinzija mu Uganda aliba mwana wa mwana. Kumbe mu budde obwo sizoni eyo bagaanye okugifukirira ensigo yaamu okutojjera, era ekulowoozesa nti yafa dda. Kitalo nnyo, kitalo nnyo nnyini ddala ekya jjajjaffe Omutaka Lw'omu, omukulu w'ekika ky'Endiga. Ayi Ssaabasajja Kabaka, gutusinze nnyo, twakuumye bubi. Naye ebivvulu by'edda byabangamu ekintu kye bayita jjalibu, nti jjalibu ye yakutuusanga ku lulago olutuufu. Bwe bakulaga jjalibu, kuba kuteekateeka nti weetegekera endongo, sasula mangu olabe endongo kasiggu. Olowooza abasajja tebali mu tuteekateeka? Olowooza wano tetuli mu jjalibu ng'ekintu kino kirina omuntu gwe kitagetinga? Bwe kiba nga bulijjo amasasi gakubwa babbi, gakuba bannabyabufuzi, nga kati gagenzeeko mu bakulembeze b'ennono, olowooza lyakubye omu era lyamazze, terigenda kuddamu kukwata mulala? Olowooza yabadde mistake, tebakiteeseteese? Bwe baakubanga Abasiraamu, bwe bakuba Kadiru Muwaya nga bawandiika ekibaluwa ekipya nga kuliko Kirya, nga bakuba. Bwe bakuba Kirya nga bawandiika ekipapula ekipya nga kuliko Kiggundu, nga bakuba. Bwe bakuba Kiggundu nga bakuba, bawandiika ekipapula ekipya nga kuliko Sheyi Bahiga, nga bakuba. Kaakati ggwe olowooza nti ku lisiti eno ey'abakulembeze b'ennono abalina okufa kwabaddeko omu Omutaka Lwomwa? Tekuliiko abalala? Era tebali mu tuteekateeka tutwala ku lulaga lutuufu nga bagenda kukuba Ssaabataka, nga kino kye bakola bano si be beetaaga ennyo, naye nga bali mu kututeekateeka nti bwe muwulira ebitalo temwekanga nnyo, kubanga tutandikidde eno wansi. Singa osonda ssente ng'oyagala kugula mmotoka ya 20,000 n'otandika n'10,000, ogenda okulaba oli mu 10,000, teweekanga nnyo, kubanga ozze weegamba nti ndi mu kusonda. Kakati ne bano abasajja essaawa eno balinga abatuteekateeka nti amasasi we gubadde mugamanyidde gatandise osseseetukawo, gagenzeeko mu sekita endala ye y'abakulembeze b'ennono. Naye golowooza gagenda kukoma ku mukulembeze wa nnono oyo gwe gatutte, oba gakyayinza okwambukako waggulu ku ssaabakulembeze ow'ennono? Omanyi singa kakamunye kajja ewakaawo ne kayoola obukoko obuto ne kadduka ne kagenda, n'enkya ne kakusumagiza ne kayoola obulala, kaba kasonda maanyi gasitula nkulu. Kubanga buve twali abato twatandika okugenda ku luzzi nga tugenda na kadomola ka liita emu, ne tudda ku 3, ne tudda ku 5, ne tudda ku 10, paka lwe twatuuka ku kidomola. Kaakati y'enkoko eri kamunye nti buli lwesitula eba mu ku practice, era target yaayo teba kano kako kaakato, wabula eri eba nkoko nkulu. Yensonga lwaki etandise okupracticingira ku bukoko obuto, eyiga eba balansingira mu bbanga ng'ositudde ekintu kyonna mu magulu go, oluvannyuma ejja ekima ekinene. Abaganda, mbadde mbasaba tubeere ku bwerinde, oba n'abakulembeze b'ennono n'abalala yonna gye muli, mubeere ku bwerinde, kubanga ffenna tukimanyi nti amawano gatandikira mu Buganda. Obote bwe yalumba olubiri lwa Ssaabasajja Kabaka Emmengo, Sir Edward Muteesa, nga mu budde buno kati Ssekabaka, mwaka gwa 19 mu Meeyi wa 1966, obwakabaka obulala teyabulumba, yawandiika amabaluwa nti mu bufunze kasita olaba ekintu Emmengo kiba kigenda kusaasaanira obwakabaka bwonna. Y'ensonga lwaki mbadde mbasaba tubeere beerinde, kubanga Buganda bwe kabeera kamwa, abakulembeze baayo ge mannyo, fe Abaganda ffe kaboole. Akawuka katandika kalya kaboole, kaakati katuuse ku mannyo. Mu kiseera kino akawuka katuuse ku maki, ku mannyo. Olowooza kino ekintu kigenda kunzikira mwani oba kigenda kuggwera mwani? Olowooza ggwe Omuganda ono sijjalibu tebali mu kuteekateeka nga waliyo olulago olukulu olw'amaanyi ennyo? Y'ensonga lwaki mbagamba Abaganda tweyongere okukuuma ennyo Nnamulondo yaffe, kubanga singa tulemererwa okukuuma ennyo Nnamulondo yaffe, ate lusala ebyayi ku nkolo luleka ki munyeera kwandaala. Abaganda babasse naye temuggwawo, kaba battemu Ssaabaganda. Batandikidde ku baweereza ba Ssaabaganda, naye nga bagenda kutuuka ku Ssaabaganda. Mugenda kusaasaana mwekka nga munyeera, kubanga ezivaamu omukulu zangaala. Abatuuze baagobye pikipiki ne bagikwata ne batta omuseddeekeza omu, omu yagenze na bisago. Naye bano banaaba babbi bannabaki oba batemu bannabaki abajja okutemula nga bajjidde ku pikipiki eriko namba puleeti? Bwe bajjira ku pikipiki eriko namba puleeti, kabonero akalaga nti kale baabadde bakugu nnyo, nti bagenda kukozesa eddakiika ntono nnyo bave mu sipeesi bagende. Naye baalemeddwa okukozesa eddakiika entono nnyo ne bazembeyaamu, abatuuze ne babeetooloola. ne babazingako era abatuuze beeteesezza budde ki nti gavuze mu kifo ky'okusaasaana ne beeteesa omu n'afuna ekirowoozo nti tubakwate oba tubagobe tubasimbeko tubakwate naffe tubasaanyeewo era omu bw'afuna ekirowoozo n'akigulizaawo banne mu kukibagulizaawo nabo ne bakigulirawo eyo analysis egenda kuba yankya eya pikipiki musiibe bulungi mweraba naye nga gutusinze nnyo ayi beene.